Ate mutubyo ebyomutanda mu ggwanga erya Bugirimaani byeyongedde okabya abamutambuliddeko olw'ensonga nti akabonero konna ate mutu akavayo kalagira ddala nnaku njereere na mitawana myereere. Kabaka essaawa zino embeera ye tennatereera muko yadde, ate abamu batandise okutayipinga ebigambo ebinyamiza era ebitiisa, ebigambo bisinza kuyisa mu kamwa ssaawa zino kubanga ekituufu kiri nti byo si bituufu. Omutanda akyalwana n'obulamu bwe wali mu ddwaliro mu ggwanga erya Germany, era mu mbeera y'emu essaawa zino ye omukulu Tamale Mirundi okuvaayo ate ku sho emu ey'omukulu Kasuku. Ate mwe tunatandika okuva olw'omutanda bwe yakutte olupapula lw'amawulire, mwe tunatandika okusinikira ddala amannyo nga mwe twasekerera omutanda, naye nga kiva ku ki? Bwe yavuddeyo n'agamba nti ye ng'omutanda alabika bubi, yenna alinga emesse. Ekikolwa kino mwatu Abaganda tebakitutte bulungi, era abantu ab'enjawulo bavuddeyo mu bukambwe ne batandika okwambalira Tamale Mirundi. Mu mbeera eyo waliwo omukulu amanyiddwa nga Gabriel Bule, yavuddeyo n'agamba toyinza kuvaayo ate n'otandika kunyomola Kabaka bw'otyo, n'otandika omufuula kazannyiikirizi olw'obulwadde obumuluma. N'agamba nti nsaba emyoyo emikulu, omukulu gye yayise omwenda egya Buganda, n'agamba nti nsaba abasekawolereza bonna ndowooza owulira oba gino myoyo kikaaki, n'agamba nti asaba n'abalongo. Yayogedde emisambwa n'emizimu. Omusajja yadde mukambwe nti binywe omusaayi gwe ogw'omukulu Tamale Mirundi, n'agamba nti ne bakatonda bonna n'emyoyo egya Buganda ginywe omusaayi gwa Tamale Mirundi, n'agamba nti ne Katonda eyatonda eggulu n'ensi ate mwatu naye amukoleko. Omusajja yabadde mukambwe naye ng'ate si oyo yekka, abantu bangi bavuddeyo mu busungu obw'ekitalo okugezaako okuba ng'ate baagala Tamale Mirundi yeetonde. Tujja kuba kuwa update enabivudde mu by'omukulu Tamale Mirundi, naye nga essaawa zino weereza essaala zo eri Kabaka wa Buganda kubanga embeera mwatuyo etiisiza ddala. Wenna atawanyizibwa amagini emirimu gy'agaana ekyeyo kikalubye, ssaako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso. Kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka. Mukubire ku nnamba y'essimu erizi 7798 9 1 era ng'osobola okubeera ng'omufuna ne mukutu gwo gwa WhatsApp. Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa.